Mbeera bwe tukwiri mu kiseera kino mu gombolola y'e Mengo mu disitulikiti y'e Masindi oluvannyuma lw'omugga Kafu okubooga. Amazzi ne ganjaala mu kitundu kino. Abantu ku byalo bitaano okuli Kimengo, Myeba, Kayera, Kafu, Kayebe ne Kibanja be basinze okukosebwa. Kyokka ebirime ebiri ku yiika eziriyo 1,000 bye byonoonese era nga tukitegedde nti waliwo n'ebisolo ebyafudde. Namu n'ebitooke byange kuli byona honahohoyiro w'amazzi ndakugona gatusazirobe gatututte bizinesi zaffe zagenze enkoko zaffe zagenze embuzi zagenze n'amazzi. Over 1,500 families have been displaced. About 10,000 acres of maize have been submerged in the water, cassava, and a number of property have been destroyed. Embeera y'amazzi okwanjaala egobye bangi mayumba gaabwe era ng'abamu baddukidde masomero n'ekitebe ky'eggombolola eno okusobola okufuna obubuddamu. Abaana buli wano bukaaba enjala, tebulina kyakulya, ebintu byonna ebisinga byagendedde mu mazzi. Abakulembeze bonna we baali bajje batudduke, tetulina kye tulina, tuli bubi, tulisula ku ggombolola. Okutwala abaana tulina okubateeka, tuli mu mazzi gonka mu kitaba, tusaba gavumenti etuyambe. Kati abakulembeze mu disitulikiti batandise okulaba engeri gye basobola okuyambamu abantu bano. And we are worried because the water is threatening to cut off Masindi from Kampala and actually even the north, the entire north and Sudan is likely to be cut off. Kyokka bagamba nti obusobozi bwe balina butono nnyo ddala nga baagala woofiisi ya ssaabaminisita ebakwasizeeko. The national team to do their national assessment, we see how we can help and handle this emergency because this disaster is the first of its kind. Okuva enkuba bwe yatandika okutonya, ebifo bingi ebizze bikoseddwa okwanjala kw'amazzi olw'emigga okubooga, so nga te mu bitundu ebirala enguudo n'entindo nazo bikoseddwa enkuba eno.